gwe wenna omukazi nakawere azadde omwana oba tugambe wazadde omwana, olina ebintu by'olina okwetegereza okuyamba omwana wo okukula obulungi, okuyamba omwana wo okubeera obulungi mu nsi, ng'olina by'olina gwe wennyini okwekuzaamu n'omanya era n'obikwata butiribiri. Omukazi wenna ng'ozadde omwana waliwo ebintu by'olina okumanya wakati ng'okuza omwana era ng'olina okubigoberera butiribiri. Singa ozaala omwana n'oyanika engoye ze ku waya, omwana omuwere tuli ku bannakawere, n'oyanika engoye ze ku waya oba obugoye bw'omwana, singa obeera obuwozezza, tokkiriza njuba kugwa nga bukyali ku waya kuwa buwanise. Okitegedde? Ekyo olina okukyegendereza. Enjuba terina kugwa ng'obugoye bw'omwana omuwere gw'olina bukyali ku waya, babwanula enjuba tennaba kugwa. Okwewala engoye z'omwana okwambalibwa ebyo by'otategeera. Omwana omuwere anoonyezebwa nnyo ebintu bingi ebibeera binoonya okumwewogomamu. Ebyo byonna bireetera abaana bano okugugumuka, okumeketa amannyo, okukaaba ekiro nga balina ebintu bye balaba, naye ng'ebintu ebyo oluusi mwana yabikomboozezza misana. Era ebyo byonna bitambulira ku kyogero kiri nga bwe twakirabye. Okoze otya omwana obutambalibwa yambalibwanga bintu ebiri mu butalabika. Era omukazi ow'olubuto takkirizibwa kubuuka kijja oba kutuula ku kijja oba kulima kijja. Omukazi ow'olubuto bw'aba ng'alina ensonga emwetaagisa okulima ekijja, tugambe yatambuddeko ku musawo n'amugamba emizimu gye wammwe genda ogirimeko, ng'oluusi gimuzaalidde akabasa ng'afunye olubuto. Mu mateeka omukazi ow'olubuto ng'abanjibwa okulima ekijja yandibadde agenda mu bantu be ne bagenda okulima ekijja, ye n'asigala ng'atudde ku bbali. Ekyo nno bwe kyabanga. Okwewala emizimu okwambala omwana oyo ali mu lubuto, kubanga emizimu egisinga girwana okubbulukuka ku nviiri z'abalamu. Era kyova olabanga abakazi abamu bazaala abaana ng'obuwompo bugazi, akawompo kava mu mutwe mu kyenyi paka nkoto. Aba yayambalwa omuzimu ogutali gugwe omwana oyo nga gunoonya we gutuula oba gwe gulonda. Omukazi tabuuka malaalo, omukazi tatuula ku kijja ng'alina olubuto, omukazi talima kijja ng'alina olubuto. Akati ekituntundu ekyokubiri, ekituntundu ekyokubiri, si kirungi omukazi nakawere okwebasa omwana mu ddiiro wakati, oluusi nga emiryango miggule. Omwana oyo atomerwa awo watera okumerawo endwadde ze tuyita ezaayaabwe. Okitegedde? Ezitomera omwana. Si kirungi omwana okumwebasa ekyobugazi mu ddiiro wakati. Omwana asobola okutomerwa ekizimuzimu nga kibadde kiyitaayita. Bukimwambala omwana atandika okutonda emizi, okutemereza, okubala engalo, okugugumuka n'okwekanga, n'ebirwadde ebikuba abaana bitomera nnyo abaana mu mbeera eyo. Akati mu ngeri eyo si kirungi kuvuunika mwana nga toliiwo mu ddiiro wakati mu buliri. Era omwana atomerwa, tulina ennyimbe za mirundi ebiri ezikuba abaana. Tulina olumbe olukuba omuntu n'agwa nga yeevuunise, ne tuba n'olumbe olukuba omuntu
n'agwanga yeegalise. Waliwo ebirwadde ebimu ebirumba abaana abawere nga kyamukwata mu buwere nga kyava mu butamanya bwa muzadde. Ebifo ebirina okwebasibwamu abaana wadde nga tetuliiwo ewaka omuleseewo yekka, mwebase ku mabbali g'eddiiro nga si mu ddiiro wakati. Awo si kibi, oba ewantu wonna naye nga si mu ddiiro wakati. Ekirala, muzadde nakawere ky'olina okwegendereza, si kirungi kuleka mwana mu buliri yekka n'okunyuuka n'ofuluma ebweru n'ogenda ku mirimu gyo. Omwana tebamuleka mu buliri yekka. Obuliri buno buba bw'abakulu. Obuliri buno bubeera butuukirwamu ebintu bingi omwana by'atasobola kulwanyisa. Era osobola okubeera eyo ng'oli ku mirimu gy'oli wabweru, olina emirimu gy'okola, n'owulira omwana nga asisimuse lumu n'akaaba. Aba alina ebintu ebimukyalira bingi, naddala ebintu eby'enjawulo ebiri mu butalabika. Kyokka mu katanda k'omwana ekyo si kibi okumulekamu nga yeebase. Naye obuliri obw'abantu abakulu si kirungi mwana kubumulekamu yekka. Wabula bwe bubeera obuliri bw'omwana, ekyo tekirina buzibu. Oba omwana alina kaddeeka oba akatanda ke kewamukolera, ekyo si kibi. N'okukasiibamu asobola, n'okumwebasa ewantu mu ddiiro, ebbali w'eddiiro era asobola, oba ewantu wonna osobola okumwebasa n'omulekawo yekka. Ekirala kye mulina okwetegereza, si kirungi abafumbo okwebasa omwana nga omusajja yeebase eno n'omukazi yeebase eri, ne mwebasa omwana wakati wammwe, mwe kye muyita okumunoonyeza ebbugumu, oba kye muyita omwana okubeera seefu. Taata yeebase sayidi eno, maama yeebase sayidi eri, omwana mwebasizza wakati. Si kirungi. Omwana ajjawo ebizibu eby'enjawulo ebirimubuza emikisa mu maaso. Era ekikolwa ekyo oluusi kitera obutawangaaza bafumbo. Omwana ayawula abafumbo. Omwana tebamwebasa wakati w'abazadde. Taata ali eno ne maama ali eno. Ebintu bingi bye mulina okwetegereza. Era okwebasa omwana eky'obugazi waggulu, ng'atunudde waggulu, kimuleetera eyaabwe eya waggulu. Ebiseera ebisinga obungi eddagala erigemwa yaabwe lyabangawo. Waliwo ekiwuka kinnabbubi ekibeera mu ttale. Ekiwuka ekyo omuzadde yagendanga ku kiwuka ekyo. Waliwo ekiwuka ekyo kiba kinnabbubi, ne mu lulimi olw'ennono tukiyita ennyonyi ey'owaggulu n'ennyonyi ey'owansi. Nabbubi oyo agema eyaabwe omwana nga muto. Nabbubi ekyo kibeera mu ttale, kibeera n'omutuli mugazi oba munene nga gulinga ogw'ejjenje, naye nga guliko ebintuntu bya nabbubi wabweru. Bagendawo ku kiwuka ekyo n'oteekawo obwokulya n'odda ku bbali. Nabbubi eyo bw'ejja erabe biki ebiyita ku kituli kyayo, kubanga nabbubi erya buwuka. Kati batwalawo akawuka nga katambula. Osobola okukwata akawuka n'okanyiga n'okamalamu amaanyi ne kazanyirazanyira ku kituli awo. Nabbubi eyo ejja. Kati bw'ejja okulaba akawuka ako weetegereza nnyo enzirayo gy'eddayo. Bw'eddayo ekyennyumannyuma ng'omutwe gwe gusigadde waggulu, eyo yegema yaabwe ey'owaggulu. Bw'eddayo ng'omutwe gusoosezza wansi, eyo yegema yaabwe ey'abano abagwa beevuunise. Kyokka era bwe bumu bwe bulwadde obujjanjaba yaabwe eyo. Batwala obuwuka ku kituli kya nabbubi eyo. Akati nabbubi eyo buli lwewulira obuntu obwenyeenya ku mumwa gw'ekituli yeebeera sitede munda, ebeera kwalaati buli budde. Buli lwewulira obuntu obwenyeenya waggulu, erina okujja ekyekingewo eba emanyi buwuka. Kati obuwuka obwo obuteekawo dda ku bbali, egenda kujja. Singa ejja weetegereze nnyo ng'eddayo. Bw'eddayo kyennyumannyuma mu kituli,
eyo yegema yaabwe ey'owaggulu gye tuyita ennyonyi y'owaggulu kubanga olumba olwo ebiseera ebisinga obungi lukkira mu kitundutundu ky'obunyiivu bwa jjajjaffe Kiwanuka kyekigiyisa ennyonyi Nabbubi eyo era nga Nabbubi eyo ne kubayita abalongo Nabbubi eyo etambulira mu mulongo wa Kabaka Ndawula n'omulongo wa Kiwanuka kubanga Nabbubi eyo yetambulira mu bbanga ate ng'ennyonyi tulabaza jjajjaffe Kiwanuka era omulongo oyo bwe muba muyita abalongo najja nga Nabbubi oyo abalongo abo ne batereera bulungi oyinza okusanga mu famire enkya nga abantu ennyonyi bazifudde obugaali kubanga Nabbubi yakola ku by'enguudo z'omu bbanga kale no buli kintu kigenda nakumanya n'okutegeera kyekigiyisa ennyonyi y'owaggulu n'ennyonyi y'owansi eriyo olumba olukuba abantu ne lumusuula wansi naye nga lusinziira mu bigere eriyo olumba olukuba abantu naye nga luwanuka waggulu kyekigiyisa ennyonyi y'owaggulu ne wansi kale ekiwuka ekyo bwe kidda emabega kyenyumanyuma mu kituli ekyo kyekigema yaabwe ey'owaggulu ebba omuntu nga yeegalise era kyekijjanjaba obulwadde obwo bukubba abantu ekiwuka ekyo singa kisoosayo omutwe kyekijjanjaba obulwadde obukubba abantu nga beevuunise oba kyekigema obulwadde obwa yaabwe obulwadde obukuba abantu abamu bwe bayita ensimbu buba bwava mu mitendera egyo egy'okulagajjalira abaana mu byogero bye twogeddeko kuba ebyogero tubirabyemu eddagala lingi erimu lye tutannyonnyodde naye nga ligema ebintu ebyo byonna kati ebyogero biba byagayaalirirwa ne mu nneebasa z'abaana ziba zaagayaalirirwa ng'abantu tebamanyi nneebasa z'abaana mu migenzo egy'enjawulo n'engoye zino enjuba bw'egwa ng'engoye z'omwana omuto zikyali kuwaya nakyo kya bulabe engoye z'omwana omuto tezisula kuwaya tezisula wabweru naddala omwana ng'akyali muwere ebirwadde bingi abazadde bye batambuliza abaana ku basawo naye nga bivudde ku baana wano wakati mu kubawa embeerera wano nga bazaaliddwa ebizibu ebisinga awo ebiva kale nno mulina okwegendereza ebintu ebisinga obungi ku baana abo abawere omwana ayinza okuba nga muwere omwana nga muwere naye nga tafuluma olubuto lwesiba omuzadde wenna funa akalagala akayitibwa akatakula ako kalandira ku biti katera n'okukola embowabowa kabaamu n'otusanda akatakula ako kayenge omwana omuwere bamuwa amatonde 2 tebamuwa kijiiko nti oba jiiko 2 oba jiiko nnamba oba haafu ya jiiko nedda kwata mu ddagala eryo n'olugalo lwo olwa wakati amatonde kasita litonnya erisooka ne litonnya eryokubiri omwana omuwere bye bipimo bibamuweera mu ddagala eryo akatakula kajja kumusumulula olubuto afulume mu kyogero tulina we twerabiriridde mu vidiyo ziri ezasoose ne tugamba nti omwana bamuwa akajiri kamuyamba okusumulula olubuto twabadde twerabidde akajiri kakola ku birala mu kyogero akatakula twakeerabidde mu kyogero tetwakoogeddeko naye nga akatakula ke kategeeza okusumululwa kw'olubuto eri omwana nga lubadde lwesibye omuwere so si kajiri kakati mu ngeri endala waliwo ekintu kye twandiyise omwana ng'alina obwoka omwana omuwere singa omwana omuwere aba n'obwoka omuzadde wandibadde ofuna ekisagazi ekiganda ekyawano n'ofunako ekimuli kyakyo n'okiteekako kajjo n'okyokyamu evvu lyakyo bw'omala okulyokya ng'ofunye ensaano eyo giteeke mu bizigo okitegedde giteeke mu bizigo
otandika okusiiga omwana oyo ng'ova ku mutwe ng'okkiriza mu kifuba mu lubuto. Obwoko obuluma omwana omuwere bujja kusirika. Kyokka ekisagazi ekyo bwe kiba kikubuze, osobola okuddira akalera k'omwana, akalera naddala akalera nga mwakakutulako kaavaako, akalera k'omwana n'okayisa mu kiwato oba okukamusiimuula mu kiwato. Okitegedde? Singa waliwo abazadde abagenda mu malwaliro ne bazaala abaana, omwana n'asigala nga ayiriitira, nazzikuno ng'omwana bw'azaalibwa, omusawo ono oba mulerwa oba omusawo omuzungu, waliwo ebintu ebigira ku mwana ebimugwako ebibadde mu nsawo, bimugwa ku nviiri, mu matu, mu nnyindo, mu kamwa. Kitegedde? Ekisookera ddala omwana oyo bamulondalondako ebintu ebyo lubanga luliba, bibanga ebinyiranyira. Ebyo bibanga ebinyiranyira byonna ensawo eri bweyabika bijjira ku mwana ono. Kati omwana ono bw'alwawo akaseera ng'agayaaliriddwa, ebintu ebyo asobola mu kamwa, kuba omwana olugwa wansi akaaba, asobola obbitwalira mu malusu n'abimira. Obulwadde obwo bufuuka akalaakiiro, bufuuka oluyiriitiro, ekitende kye tuyita omwana okumira. Kati omuntu ono abaddewo omukugu oba musawo wa kizungu oba mulerwa, kyasookerako kwe kuteeka olugalo mu kamwa k'omwana n'abeera ng'amusokoolamu ebintu ebyo ebibeera ku bituli by'ennyindo. Ogezaako n'olugalo n'obijjako n'omala n'omufuuwa mu nnyindo, mu bituli by'ennyindo, kubanga nakawere abeera akyalumizibwa, tasobola kusituka, tasobola kukola mirimu egyo. Era omwana oyo akwatibwa amagulu gombi oba obugere ku bugere, omwana oyo n'asulikibwa n'awuubibwa, awuubibwa oba kyetwandiyise okumuwuuba. Bamuwuuba emirundi egisoba 4 nga bamusulise. Era omwana oyo akaaba nnyo kuba oluusi aba n'entengerezi oba kyetwandiyise ensisi. Ekintu ekyo takimanyi era kimukaabya. Bamukwata obugere bombi ne bamusulika ne bamuwuuba emirundi egisoba 4. Bamala omuwuuba, omwana oyo bamufuuwa mu kamwa, ne bamufuuwa mu nnyindo. Ennyindo bazifuuwamu emirundi egisoba 4. Kati ebintu ebyo bivaamu ne bijja ku mimwa gy'ennyindo, babikwata n'engalo gwe abadde akola omukolo ogwo n'obimuggyako, kye bayita omwana obutamira, oba kitwandiyise ti omwana bw'aba nga takoleddwako mikolo egyo oba nga gyamukolwako naye ng'alina ebintu bye yamira, ebintu ebyo bivaamu obulwadde bw'okuyiriitira, bivaamu obulwadde bw'akalaakiiro, bw'okukolola, ebintu ebitakutuka, oba omwana okufuluuta nga kkapa. Omwana bw'aba nga yamira ng'emikolo egyo tegyatuukirira bulungi mu kumuwuuba n'okumufuuwamu, ng'abadde yamira, funa ekisagazi ekiganda. Ekisagazi ekiganda kifuneko ekimuli. Ekimuli ekyo eky'ekisagazi kyokye okifunemu evvu. Evvu eryo ligattemu omuzigo. Fumba eddagala eryo mu mazzi. Eddagala eryo bw'olifumba mu mazzi gaba matonotono, eddagala eryo bwe limala okujja obulungi, lisengejje n'akagoyi, so si n'akatimba. Akatimba kano akakamula obutunda saako, kubanga akatimba waliwo oluvuupuvu olumu olujja okuwagulizaamu. Teeka eddagala eryo mu kagoyi
ofunemu otuzzi. Tugambe ekyo ekimuli ky'ekisagazi oteekemu omuzigo omuganda, eddagala eryo lifumbe, bwe lyesera lisengejje n'akagoye, eddagala eryo lisigale lya kisuususu, tutegeeza ekibuguumirize. Wa omwana oyo anywe, kwata mu ddagala eryo n'engalo bbiri. Engalo bbiri kitegeeza nti buli lugalo lujja kutonnyesa ettonde, ge matonde 2. Mwana we wamala okugafuna ddamu onnyikemu mu ddagala, mutonnyeze n'amatonde amalala 2, ge matonde 40. Kubanga omwana bamuwere buli ddagala bamuwaako kitono. Ekintu ekyo kikolere ennaku 9. Mwana oyo eyamira obulwadde obwo bujja kuwona. Nazzi kuno nga waliwo endwadde ezimu ezivumulwa emikono gyaffe gyennyini, okugeza nga bw'onoogenda ku musawo n'akuwa eddagala ng'alikakasizzaako otulusu. Ekyo kiri mu nnono, ekyo kya buwangwa. N'eddagala erimu eriweebwa abaana, waliwo erimu erikozesebwa engalo zaffe zennyini. Okitegedde? Naye olwaleero engeri ebintu gye biri bya kkalaamu, osanga omuzadde nga tafuuye luzungu neeyano, nga ye okuwa omwana eddagala n'engalo akiraba ng'ekyobujama. Kale n'ebyempewo birala, n'ebyemivumulo birala. Ebyemivumulo byewuunyisa birala. Ekirala, abaana abawere bantondo nnyo, era nga muyina okwegendereza emigenzo gyonna mu baana abawere. Mwana omuwere bw'oba omuyonsa weegendereze. Mwana omuwere ng'omuyonsa wakati w'ebbeere lino ng'olimuwa. Abaana bamanyi okwekyanga ng'ali ku mubiri n'akaaba eyeesansabaga, kyokka amabeere gali bweru. Abakazi abamu balagajjavu, waliwo abalina amabeere amanene agalinga sitookisi, agamu gabanga capati, agamu gaba gaaleeguuka, amabeere galinga mitego. Omwana omuleze ku mubiri, mwana bw'akaaba, mwana bwe yeesensabaga, amabeere gasaasaanye gonna ku kifuba galinga miguwa. Amabeere agamu gabeera gatonya amabeere buli budde. Omwana amabeere afunye akisidenti gamutonye mu matu. Mulina okwegendereza. Abakazi abamu abalina embeerebeere ennene engazi eziringa emigugu, eziringa emiguwa. Mulimu amabeere agamu ng'omwana bw'aliyonkako lisaanuula lisigala litonnya, lisaanuuka. Kyokka ebbeere lyennene liringa eddene liringa enkota ya ffene, n'ogaleka wabweru. Abakazi abamu osanga embeerebeere zireebeeta, teyeefaako, tafaayo. Olumala okuyonsa omwana ebbeere talizza mu ggomesi, agaleka bweru, takyayina nsonyi. Ensonyi zaamugwa ku maaso. Kati waliwo ebintu ebimu bye mulina okwegendereza. Omwana okyamuleze ku mubiri, embeerebeere ziri bweru. Omwana omutonyezza amabeere mu matu. Amabeere ago wayita akaseera katono, amabeere ago gafuuka masira. Kyokka singa amabeere ago gafuuka amasira, oba otegeera ddi nti omwana wamutonyeza amabeere mu matu, omwana atandika okubeera nga buli lw'omulera owulira akavunduvundu, kuba amasira ago tegatera kweyolekerawo. Wabula ate singa gakula gatera okusumbuwa ennyo okuvumula. Okitegedde? Amasira g'omu matu tegamala gavumulwa, era abagavumula batono wano. Kyokka bw'olabuukirira embeera eyo nga yakatuuka ku mwana, kyangu okumuvumula. Omwana batandika omuwulira nga buli lw'omulera avaamu akavundu ak'ekintu ekiringa amasira. Naye kyokka amasira ago batogalabako. Kati gwe wenna omuzadde akiwulira ku mwana wo wagaabuwa, ddira oteekenga ennyindo okutu kw'omwana okw'essayidi eno ne sayidi ndala.
jagenda okuwulira ng'ozuula ekivundu ekyo nga kiri mu mwana. Kyokka singa onooba tukirabuukiridde bukyali, oyinza okulaba omwana oyo nga buli lwazukuka ku makya alina obuntu obukaliridde ku mumwa gw'okutu nga bulinga engeregeze z'oku mumwa. Obulwadde obwo bulina sayini bw'obuba bwakwata omwana obw'amabeere agavamu amasira. Sayini ze zimu ku zo. Omwana bw'azukuka ku makya mwetegerezenga okutu oba amatu. Bw'osangangawo obuntu obukaliridde nga bwakaze nga bufaanana engeregeze z'oku mumwa, ng'omanya omwana ono bw'aba yeebase waliwo otuzzi otuva mu matu nga tujjirira mpola mpola nga tutono ne tukalira awo. Kati otwo otuzzi amabeere gali gaba tegannafuuka masira, tuba tukyali tuzzizzi. Mwegendereze ensonga eno. Omwana omwebasizza muzukuse ku makya, ku matuuge ku mimwa oba ku mulyango gw'amatu osangako oluntu olukaliridde ng'olugeregeze. Kati omwana oyo aba yatonyezebwa amasira naye nga tegannakula nga lukyali luzzizzi. Kati nga baba awuzisa okutu tugezaako okufuluma naye nga tuba tutono, kati ne tukalira awo ku mulyango. Omwana oyo aba yatonyezebwa amabeere mu matu. Omwana singa aba yafuna ekizibu ekyo, funa ekikajjo ekiganda. Ekikajjo ekiganda bw'omala okukifuna ofune ekimuli ky'omulamula oba ekimuli ky'oluwaanyi, ofune ekimuli ky'olusambya, ofune obumuli bw'ejjobyo. Nkiddamu, omwana ng'abadde n'ekizibu ekyo, funa ekikajjo ekiganda, ofune ekimuli ky'oluwaanyi, ofune ekimuli ky'olusambya, ofune obumuli bw'ejjobyo. Sekula eddagala eryo. Omala okulisekula, funamu amazzi gaalyo oba otuzzi twalyo, tandika okutonyezanga omwana oyo otuzzi otwo mu matu. Wabula otutonyezaamu ng'agenda kwebaka n'enkya bw'otyo okumala ennaku 4. Ekizibu ekyo kijja kugenda. Kyokka ekizibu ekyo omwana alina amasira mu matu, omwana oyo akola ekivundu. Wabula eddagala eryo liba lijja kukuyamba ku nsonga eyo. Abantu bangi bali mu byalo eyo bajjudde okubonaabona nga tebalina ayamba. Ennaku zino abakadde b'oku byalo abasinga bafudde, baweddemu. Abakadde abamu abaali bamanyi ku bintu ebyo, kubanga waliwo ebintu ebitulugunya abantu mu byalo ebyo oluusi nga si bya ddwaliro, nga bitono, nga muliraanwa wo omukadde yabeeranga wangulu awo yabanga amanya eddagala eryo naye nga yafa. Jjajjammwe mu kyalo yabanga mugezigezi ng'amanya eddagala eryo naye nga yafa. Mu kyalo kwabangako omukazi omunozi w'eddagala naye nga yafa, ate nga baamuddira mu bigere oluusi tebakola mirimu gye yakolanga. N'olwekyo tuyambagane. Era omulanga guno nsiibanga okukubira abantu bwe tutudde mu nnono zino, ebintu ebimu ebitonotono tuyambe ku bantu. Abantu bajja kutuuka baagala ennono zaabwe n'obuwangwa bwabwe n'obulombolombo, naffe tubakwatiddeko, naffe tubabeereddewo. Naye tetujja kkanyanga kwogera bigambo nti abantu beerokosezza, bantu baasula obuwangwa baakola ki. Naffe ffennyini tulina okubeera ekyokulabirako nga naffe tusika abantu ku mikono, tubayambekokko n'ebintu ebimu. Okuyamba ku muntu tekikuggyako nfunayo, okuyamba ku muntu tekikuggyako ekyo kyakulambikibwako. Mu nsi bw'oba olifuna ku ssente era obeera wazifuna, ate bw'oyamba omuntu oluusi n'emikisa gijja kukweyongera. Buli lw'osirikira ekyandeyambye omuntu ali mu nnaku, era emikisa gikendeera. N'olwekyo tuyambe abali mu buzibu, abateesobola,
abatalina kkubo bangi bali mu byalo ebyo naye nga n'okunoonya omusawo oluusi tamulaba. Bangi bali mu byalo ebyo oluusi nga batunda byabwe bibanja nte okwenunula naye ng'oluusi ne bwe beenunula oluusi batambulira mu butamanya, oluusi ng'akantu katono nnyo. Obuntu obutono nnyo obwo tuyambeko ku bantu baffe abamu nabo beeyagaleko mu byalo eyo. N'olwekyo mmwe abazadde bannakawere abazaala abaana mwegendereze nnyo ensonga ezo era muzeegendereze ddala n'okukwata ebintu bye tubasomesa oluusi bye tuba twewaddeyo n'okubayambako mu mbeera bw'etyo. Ate abatudde mu nkola eno ey'okuyamba abantu, abasomesa abatudde ku mitimbagano egy'enjawulo, emikutu egy'enjawulo, buli omu mu kiti kye eyeewaayo, oba oddiramu bantu bubaka oba oddamu bibuuzo by'abantu naye nga bakubuuzako ebyo bye batamanyi. Abasomesa abantu abasinga obungi emikutu egy'enjawulo abeevuddemu nga balina embuga zaabwe, balina emirimu egy'enjawulo naye ne bajja ku mitimbagano kuno ne basula nga basomesa bayigiriza abaami n'abakyala bannanga abatuwuliriza. Mubeere era nga nammwe mwambala ekitundutundu ekigabi. Oli abeera yeewaddeyo akumanyisa ebyo by'otamanyi naye naawe yambala eddiba ery'obugabi. Mubawenga, babeeranga n'emiranga gye basinziira mubadduukirirenga. Nammwe abawuliriza bino teriyo yatuwandiikirako mabaluwa okubayambako. N'abantu ab'enjawulo abatudde mu kiti kino ku mikutu egy'enjawulo tewali gwe mwali muwandiikidde ti jangu oteeke pulogulaamu kuno oba jangu oggulewo omukutu bwe guti jangu otusomese. Naye abantu bonna be mulaba, gwe ne bw'olaba oli nga tamanyi ne bw'olaba oli ng'amanyi ekigendererwa kye, ebigambo by'afulumizza bangi mubeera mugenda biwulira. Mubawenga nga temulinze kubasaba, mutuwenga tulye tunywe nga tetumaze kubasaba. Naawe wennyini tuula olabe nti oluusi omusomesa ono kyansomesezza kya makulu, oluusi kyandimbonyaabonyezza, oluusi nandibaddengawo mubutamanya nange nfuniddewo ekyamakulu mu nsi muno. Mutuwenga tulye nga temulinda kubasaba. Mwerowoozenga buli omu waatudde bw'omulabangamu ekitundutundu ekisomesa abantu nga teyawandiikirwa, teyasabibwa, yava mu bbanga. Mubawenga balye basobole okubeerawo ate n'okusigala nga bagenda mu maaso n'okusomesa ensi, kuba ensi eno gye mulaba ekyakula, abantu bakyakula, abantu bakyazaalwa, emigigi givaawo ne waddawo emigigi emirala. Maloboozi gano agakolebwa abasomesa ab'enjawulo oluusi gasobola obbawangaaliramu nga tegakoma kuyamba ggwe naye nga gajja kuyamba n'abalala. N'olwekyo kansubire nti mutegedde bulungi ensonga eno. Weewaawo abakuume liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.